Abakulembera ebibiina by'ebyobufuzi ebivuganya ekiri mu buyinza bazimudde ebiragiro bya poliisi ne batambula nga bagenda ku kibangirizi kya ssemateeka mu Kampala we babadde baagala okukuba olukungaana. Poliisi yabagaanye okukuba olukungaana mu kifo kino. State Square eri wakati mu bizimbe eby'amaanyi, offices ne businesses ezisobola okutataaganyizibwa singa olukungaana olw'amaanyi lwe lwali lukkiriziddwa mu kifo ekyo kaseera kano. Tewali tteeka lyonna litugaana kugenda ku Constitutional Square. Ruwakana Rugunda yaisa statutory instrument, etteeka. Biseera bya Kyogamu gaagaana abantu okukunganira ku Constitutional Square. Kati etteeka eryo lyali lirina expiry date. Ng'etteeka eryo lirina oku expiringa mwaka gumu. Kati etteeka eryo lya expiringa. Kati lwaki poliisi etulemesa? Batambudde okuva ku kitebe kya UPC ku Uganda House ne boolekera ekibangirizi kya ssemateeka. Abatambudde kubaddeko Norbert Mao owa DP, Olale Otunu owa UPC, Sam Lubega eyeesimbawo ku ky'omukulembeze w'eggwanga, Salamu Musumba owa FDC n'abalala. Sam Lubega, Olale Otunu n'abakulembeze abalala mu kibiina kya UPC, poliisi ebanaazizza amazzi amamyufu okubaziyiza obutatambula. Bapondoose ne baddayo emabega ku kitebe kya UPC. Na mitima jafo kugama tule kwa kununule guanga lino. Wewewo. Yenso ngaluwacho olaba vana Uganda vana naba imili devule nebweya. Nencha bagenda kole chintu ya chimu guanga wona. Eratu kubiriza vana Uganda. Echiko luwachi no bakivumirire nebirale bibadeko. Ye Mao ne Kibirige Mayanja baba fuyi damazi gegamu. Na ye basobodde okuwaguza ne batuuka ku kibangirizi. Ab'ebyokwerinda ababadde mu ngoye eza bulijjo babagombyemu obwala nga bwe balemesa bannamawulire obutakwata bifaananyi eby'okukwatibwa kwabwe. Batwaliddwa ku poliisi ya CPS mu Kampala. Kulwa NTV akawungeezi, ndiyo Musambaganyi Abubeka Muwongi.